Kali omuna ife omubani we chikompola echimbozi no muziki tukwebaza okubanga ate otugoberera ku mitimbagano gyaffe agenda olw'okuli Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram kwota ni TikTok YouTube kuona osobola okubanga ate ojjamu ata ekikumi na isatu akati oneza itano Apex FM banaife abenda okubanga ate mu streaminga live Apex FM jamu Google Play Store o downloading app yaife Air Apex FM app oba tukyayire ku mutimbagano gwaife ogwa www.apexfmug.com oda kubanga ate otufuna bulambalamba awoli kubona ni Apex FM Gardens oba grounds wano mukibuga ekyeddinda ebikudduko birijja kubanga ate binama abantu batandise okubanga ate baida okubanga babaawo mu Apex FM fans party era bingi ebirijja okubaawo nga wenagezako okubanga ate nkutegeeza nti wajja kubaawo ebyemizaano wajja kubaawo okulonda obukiiko obwabawagizi wajja kubaawo okulya n'okunwa entertainment alijja kubaawo so tuli bakowola mwena mwena okusobola okubanga ate mutwegeitaku buli kimu kibenga ate kitambula bulungi ino nkukegeeziza nti abantu bangi abalijja okubanga ate babagano so tosaine okubanga ate osuwa either tusobola okubanga ate tusanukira ku walala ng'ekikompola ekyemboozi ne muziki nga we tukutegeeziza olunaku olwaleero nti lwaisanu era oyo omukyala gw'oli kubona awo n'omu ku basoose gano actually naasookera eddala ku bawagizi baife okubanga ate eidaano tudda kubanga ate tumufunaku asobole okubanga ate atutegeeza nga bwali kuwulira olunaku ali lufiringa atya vibe eri etya kikyasuubira mu lunaku luno byonna byonna edda kubanga ate abikutuusa Apex FM fans party. Apex FM fans party. Tuli mu vibe. My name is Omusamia Ouma Collins. As usual, one love the man of action. Today we are going to have Apex Party. We are going to have a Fanny's Party. We are going to nona ku Apex luyalonda yo okubanga ekunganya kuku abawuliriza bayo kuida okusanukira kuwalala nabo so ndi waneno ndikola abantu bona bona abali mu district de Busoga ne mirirane de Busoga nga Kamuli Buyende Bugweri na Matumba na Mayingo Mayuge mwena jemuli mwide tunumirwe abantu batandise ero kuida Apex FM fans party. Apex FM fans party. Tuli mu vibe.